Bintu bya Katonda. Bibuzaabuza kubanga enkuba gyavudde. Kuba ya mukisa. Kubanga kale umanyi waliwo ekintu ekijja. Katusobola tusakirire tinya ku sitaani. N'ekifo we muli sitaani ayingiriremu. Nawe ogambira nti olaba ologobwe. Kyokka enkuba mu Bayibuli etegeeza ekintu kinene nnyo. Kyokka nze nagamba Katonda nnyamba nve ku booda. Omwana booda nzija eri anzenga olaba. Kyokka twalagamba nti Gwetwalonda si afuga. Bikitondeko nawe wakitondeka. Gwetwalonda namuga wakitondeka. Nina bizibu byange. Mwana kulaba ngeri gye yamwe muke project bikiyonga mati Gwetwalonda si afuga. Omukulembeze gw'eggwanga Lawrence Mukono enkuba nekola ki? Ekyo teyakiŋŋambye. Ekyo teyakiŋŋambye. Ayinza okwogera bino atabyogera. So awanda musa bigambo mu kamwa. Naye ye enkuba yatonye. Paka nakati pozi nekyakye nalabyeko. Bwe kaba kamyufu kawedde. Baba akkiriza nkwanjulire amuliyati. Baba kankwanjulire omwana we waife ku butaka we yamerera we yayisala musumba. Baba ida nkwanjulire Kyagulanyi. Ate ne bamukubirenga kati ngabo basuga tebamanyi waabwe. No bamenye baagala. Anna. Amanyi gakyalimu. Manya abantu babeereyo ku mwenge ne bagamba agenda gwamu. Ne gakyalimu. So, buli gwe basasula okumumalamu amaanyi tonnakola kimala. Mugira mukolera ddala. So olunaku leero lwa Monday mbadde tugendeko mu meeting kuba tusasudde bangi. Tudde ku drawing board. Tetuddayo tubabuuze bulijjo mutugamba omusajja anafuye. Ng'enduulu yabadde y'amaanyi. What happened? Ate abo be balonzi. Abo be balonzi abo. Twabalaga bulungi ebifaananyi ebyali Namugongo. Be balonzi abo. Basinga twabaddenga oba tuli mu ddina abagagga tibalonda. Balina abali mu kiriyalinga container zaana alonda ddi. Naye abo twabadde atwalewo nakakaddenga kamu Namugongo. Mwana. Neera nze nkyali n'obukakafu mazzi. Agambye atya? Bisa agambye atya? Balenwe mwebale kubanga mwazze bonna abazze babya abakulembeze nga tuvudde ku kyaki. Balenwe nga tuze mu Bayibuli enkuba kabonero ka mukisa. Kiyinza okuba mwana yaddenga alina tapu gy'asumula waggulwa. Naye yeetya. Naye bimugwako neeti. Nazonaga naye bapi okimanyi enkuba etonye. Onyimusa wenti. Kalata yadde ku microphone n'abyonoonera ddala abaana alinga abaali. Naga enkuba yatonya. Amaadi gagwa. Kale awo nga tuvuddewo tweyongereyo